na wagamba ndigeto yuti era nabantu anideko abantu munana basoku abantu bawe batambula na kati cheche gamba anti nabantu anideko amba baba ya Fik Gaza ne alien skin buli omu ajeyo byambe buli omu ajeyo biso abana bano bana bageto era nga babadde ba mukwano nnyo naye okuba bonna bajja mu limelight buli omu natandika okujerega munne natandika buli omu okugera munne nga wasinga munne alien skin yasooka okuvaayo kututumuka ne Fik Gaza netumulabye era ayimbye era akubye hit kati agenze international nga ne conscien yamurecognizinze naye kati nno bana ate batandisa okwekyusa era buli omu atandisa okwefuulira munne banano buli omu ayogera munne ebisongo era buli omu alina eggaali oba abaana abamutambulirako kati nno buli omu ayogera era nga ali ready okufaafaagana ne munne Fik Gaza awera alien skin awera gyevuddeko emabegako awo eggaali zino zesinkana era emu neyisa gine waayo bubi abaana ba Fik Gaza baabakuba bonna abasinga ne bagenda nga batanya musaayi waliwo gwe baakuba ekicupa ku mutwe Fik Gaza avaayo n'ayogera n'agamba kino nno tekigenda kuggwa era buli omu alina okusasulira kyokka n'eggaali ya alien skin nayo tetudde nayo yeewera nga alien skin yeewera abantu buno abaana bano baali ba mukwano era nga Fik Gaza atambula nnyo ne alien skin ne Fik Gaza olwafuna oluyimba olwa banana ne babukola remix ne Jose Chameleon onono yafuuka kirala era n'atandika okugamba oluyimba lwe lumu lugateza alien skin zonna era kati asinga alien skin alien skin ino kino weyakiwuya n'agamba oyo mwana muto abanga anoonya linnya ajja ddifuna kati nno abantu bano batandisa okwejjirayo ebiso simanji binagwa kuba Fik Gaza alabika nga tali ready kuwanika paka ng'amaze okukola revenge balinamu eri embeera y'okuba nga banyuumanya abaana bange bentambula nabo oluusi babanyuma oli talina kusembera biki babateekawo enjawukana ntyo nowagaza bafangosheja kati ebintu ng'ebyo bye bireetedde obuzibu abanze nabagamba ndigeto yuti era n'abantu anideko abantu munana basooku abantu bawe batambula nabo kati cheche gamba nti n'abantu anideko amba babandaga nti nkulidde wano makindi ebiki shegera kati nga siina buzuliyo naye ng'ate gwogeza oleta buzuliyo n'abantu bunootabagambako shegera n'abantu nabo batukanye bakolaki ne babireetamu zeezi ensonga z'abaana ababiri era nga olaba ka vidiyo ako bano baali ba mukwano nga bali bombi naye kati buli omu asanga munne ziggaali zino ziringa eza big three biseera biri Jose Chameleon, Bebe Cool, Bobby Wine, da Bobby Wine ne Bebe Cool nga bonna we beesanga beeyuza kati nno ye trendi kati ate eriwo kuba n'abaana jjukira alien skin atutumuse ate abaana bangi abazze bamufunirako naye erinnya kati ne Fik Gaza naye engeri gy'abadde naye abadde ajja amwewerera so simanyi binagwira wazina eggaali zinaatuusa awanenga byebyo bya Fik Gaza saako ne alien skin bana bali ab'omukwano kati we beesanga bejjirayo biso gamba fango ye ajasti beetereze ngabo ashegera beetereze ngabo bawo bamanyi basobola n'ate nabagamba munange amanyi gali mu bantu era bagenda kunsanga n'olulala tujja kwesanga babyagala bigwe bigenda kuggwa babyagala bigende mu maaso era kisoogenda mu maaso teri kitaggwa at this time nyinza okuba nga siri ready siri w'okwewaana mu baki kuba siri wakabinyu kiryawo naye at this time siri ready kukwatagana naye kuba teyalaga mbeera mbi.